Mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amanya nze sigaba mulishi. Ennamba eri awo wansi kujjanjabibwa bulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo. Amannyo nga gali bwe biwuka n'abaami nga kusaidi eri wanafuwa. Gali ya abo, tufaayo n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Omukadde, omugenzi kati, Rovina Namwanje abadde atemera mu gy'obukulu 73. Ono nno yagenda maaso n'okuba nga attibwa. Mu May ng'ennaku z'omwezi 3 omwaka guno gwe tulimu era nga yali mutuuze awo e Namasuba. Kati eyagenze maaso n'okuba nga akwatibwa ye mwami Abubeka Kigongo, myaka 36. Ono nno nga musajja muzimbi, yeezimbira mu mpola mpola era nga abadde mutuuze ng'abeera eyo Gombe Kayunga. Kati ono baamuguddeko emisango ebiri. Ogusooka ogw'okutta omuntu, ogw'okubiri okunyaga ng'akozesa eryanyi. Omukadde ono Rovina Namwanje gwe batta, bambi baamusanga wuwe. Bwe batyo mu kuyingira banyaga ebintu bino wammanga. Banyaga obukadde bubiri mu 85,000. Ne batwala smartphone ebalirirwamu akakadde kamu ak'ensimbi. Ne batwala ne suitcase ennungi obulungi 15,000. Ono okumutta baakozesa pilo. Teyali yekka, yali n'abalala. Baakozesa pilo era ne bagimuteeka ku mutwe paka we yaziira n'ava mu bulamu bw'ensi. Ne bakuliita n'ebiri eri bye nkugambye. Kati omulamuzi ow'eddaala erisooka Makindye, amanyikiddwa nga John Robert Okipi, ono nno agenze maaso n'okuba nga amusindika mu kkooti enkulu era n'amugamba nti eno bajja kugenda maaso n'okuba nga bamuwa anaamuwolereza. Kubanga bw'oba tolina kuwolereza gavumenti, kijji kakatako okuwa looya owaayo anaakuwolereza mu mbeera bw'etyo. Ereyo gye bamusindise atandika okuwera ennemba n'egyo emisango gye nkugambye ebiri. Ogw'okutta omuntu ate kossa n'okunyaga ng'akozesa eryanyi. Bwe bityo webiri mu ggwanga erya Uganda, abantu emitima gyabwe munnange tetumanyi lwaki jajjula eko. Kati mu bitundu byeyo Kayunga, oluguudo olwo lw'e Kayunga olw'okwata ng'odda ku luguudo olw'enjeru. Nonno wano loole ya kampani Tata oba ekolebwa kampani ya Tata eyo ya India, enamba yayo ebadde UBE 76U. Nonno eno yagenze maaso n'okuba ng'egwa era mu kugwa yabadde ekubyeko ebikajjo n'egwa. Baleese loole endala yasobodde okuba nga etwala ebikajjo ebyabadde bigudde era eno emmotoka n'esigalawo n'esiba ebyentambula kuba yabaddewo okuva ku kiro oba okuva mu kiro paka saawa ez'emisana, kubanga kino kyabaddewo mita nga 6 okuva mu tawuni ey'e Kayunga. Kale emmotoka eno yabaddewo mwattu n'emalawo akaseera era waneeno akulira polisi y'ebidduka mu bitundu eyo Florence Nabirye yagenze maaso n'okuba ng'ategeeza nti akabenje kaneeno akaaguddewo kaagenze maaso n'okuba nga kasiba ebyentambula
abagoba b'emmotoka abadde tebamanyi makubo ge bayinza saliikirizaamu awo kumpimpi. Mwattu baagumiikiriza ne bagamba owaayo ate tunaakola ki? Katugumiikirize. Kati gw'omanyi omuntu okulinda okumala essaawa ezisoba mu ttaano ng'olinze emmotoka basobole okuba nga bagijjawo. Kale webitu ebyagenze okuba nga bitambula mu bitundu byeyo naye ng'era kyamukisa mulungi tekaakoseza nnyo bantu. Kale nze sigaba mulishidi mwebale kuba.